Inna alhamdulillah tugenda kusoma ekyafaayo kyali mwezi guno kye tugenda okwogerako bakiyise suluhu alhudaibiya. Suluhu alhudaibiya yendagaano nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yatuukako n'abakuraishi b'e Makka. Nabi sallallahu alaihi wasallama tukimanyi yasenguka n'abeera e Madiina emyaka musanvu nga bali Madiina, naye ng'emyaka gyonna baaleka e Makka emaali yaabwe, ne balekayo abantu baabwe, ne balekayo ebyobulungi byonna e Makka. Naye nga nabbi ali Madiina, basahaba bamutawanyanga nga bamubuuza nti, ya Rasulullah, Allah anatukkiriza ddi tugendeko e Makka tulabe ku bantu baffe, tulabe ku bintu byaffe? Emyaka giri mukaaga gigenda mu musanvu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe bamukaabirira, kyava baga nti, abange amazima gali nti naloose nga Allah ngamba okusituka ngende e Makka. Naye omugamba nti, ya Rasulullah, ekirooto kyabannabbi bubaka bw'oba waloose tugende? N'agamba nti, ninda Jibuliiru yennyini ajja ntegeeze. Baba lyawo Jibuliiru n'ajja, ne aya egamba nti lakadi radhi, aya egamba nti ekirooto ky'oloose, lakadi sadaka Allahu wa rasuluhu ru'ya bilhaqi, Allah akakasizza Muhammad ekirooto ky'oloose, latadkhulunna almasjidi lharami insha Allahu aminin, mugenda kuyingira e Makka nga muli mirembe. Bwe bamanya nti ayese bakeera wannabbi, nabbi n'abagamba nti, abange munoonye engoye bbiri, ikhrami enkutu, mwesibe mu kiwato, mwesuuye n'olugoye lumu, tugenda kuyingira Makka. Oluvannyuma baswahaba 18 nga beegasiddwako bamahajiriina ne ba answar, ne bakulumuka nga bakutte ensolo n'ebyokusala nga bagenda Makka. Naye salla dhuhura fi lmadinatin, basala dhuhuri e Madiina, ne batambulamu kilomita nga 5 oba 4 wal asir min dhul khuraifa, bwe batuuka mu kifo ekiyitibwa dhul khuraifa waaliwo oluzzi. Nabbi n'abagamba, mujje mumale okunaaba, mujje mufune wuzu, tusaaleyo lwakabbiri. Nga bamaze ozisaala, nabbi yabagamba nti, besumike munda bambale enkutu nga temulimuka andaweya oba ekipijami oba kantu konna abasajja. Oluvannyuma besuuleko essuuka ne batandika okwogera ekigambo kino mu lwatu enniya, ne bagamba nti, rabbaika allahumma umratan, Allah tuwera mu maaso go twanukudde tugenda kukola umratan, umra lillah ku lulwo, wa yatufu lkaaba, tugenda kwetula kaaba ziyarata nga tugenda kulambula. Baali bagenda yali nkola ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana arusala uyunan, nabbi yasindika amajye mu maaso nga amajye ago kyagagaza kiki? Uyunan, yasindika bambega bagende bakebere ekkubo ly'e Makka, mbeera ki eri mu kubaawo, teberamu obuzibu ne bubalemesa. Nabbi n'asindika abasajja abakesi ne bakulembera. Baali bakutambula ennaku 6 ku musanvu okuva e Makka mu kilomita 4 babitambule okuva e Madiina ogende e Makka. Naye wabatambula ennaku sitandise okutambula baba natera okuyingira Makka nga batandise omuwunyiriza olusu, n'abasahaba batandise okukitara abba okwesunga ntutuuse nga ne Makka bamulengera. Makka omulengera mu kilomita 2 oba 3 nga zonna mutuukamu ng'ova Madiina. Ha, bagenda okula ku nsozi ze Makka zonna ezimwetolodde abakuraishi bayiye amajye. Amajye gali gakulemberwa Ikrima ibn Abi Jahar, Khalid ibn Walid ne bakamanda abaali abasufuwan abataali basiraamu, nga bonna amajye gazinze getoludde tegakkiriza musiraamu genda Makka. Oluvannyuma nabbi n'akampinga mu kifo bakiyita Hudaibiya.
Echifwe chonga bachi kampi nzemu na binasirika na gatu kwa utu ya basajabe yeto de maka chavano unyamu basajabe yali asingo kunegotiatinga ala nga simu lala Uthman ibn Affan na asindika Uthman na mgandu Uthman genda mbakureisho bagambe aji itabiziyara tuze kwetolola umura tudukene Safa ne Marwa thumma narji ila biladina butuma le mikolo ya fejo tugenda kuwate kubo tude Madina. Uthman nga negotiator na ingira Makkah ne bamulinda ko na kunuruziba ngali Makkah ne luziba obo kubiri ngali Makkah na kwato na ko lokusa tunga Uthman tako mawo basohaba andiko kuebuza tewaliwo communication eri easy bebu za Uthman bamukute Uthman bamuwambie paka unako lokusa tu amuire gajja ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne bagantla Allah Muhammad olindo kubango tudde wano nga Uthman babasajja bamusse Nabi nabuza nti abawarabu babadde ki al rasulullah yuktaru omubaka wemba mutumye takirizwa kutibwa. For example, Kenya, bwe sindiko mbaka wa ETS na Uganda, Uganda tena kuinza kuta mbaka wa Kenya. Ne Uganda, bwe sindiko mbaka, mumateka, kuvada, bwe chito wechali, nga mbaka inatu midwe guanga, taku watu wako, tatibwa. Na ganti ya bakuraishi wako batia munsobi, bate Uthman. Na binajianga matira, nti Uthman ya atidua, na binavako, na sunguwala. Ne kandaga ne bamula bange mitafu jimuze chavayetala na deno agina binatula muti waliwo kumpi akati na binatula wansu muti na agandi basohaba bange Uthman wabatidwa uridu minkumul bay'a njagala mumperere njagala mukwate mungalo zange muno mwogere bigambo bisatu ekisoka alal qitar tugenda kulwana ekyokubiri Allah tafiru, no retreat, no ani. Tugenda kulwana, teri kuduka. Echo kusatu, alal mauti. Buli akwatamu, tugenda kulwana, paka kumuntu asembayo, tugenda kufira mulutaro. Abawarabu webawe ranganga chiyo chaweze, bechirino kubera. Abambu webawaranga mlimu wakufa, alal mauti, alal kitaru, Allah tafiru, nebataraja, nebatarifansa, baka ndi, ani agenda kwechu. Basohaba nga nabi atude muti ni bakwata mungaloze lukumu lunana nga bamuganti ala kitaru ala mauti ala atafiru nga bogele bigawo bisatu nga nabi bamukwata mungalo webama lumukwata mungalo buna na itinaganti abange maasha al-muslimin basilamba angamu inamu weddeyo ni bamuganti ya Rasulullah tuweddeyo nabi naganti Uthmani wabamu lamu hadha bayi al-Uthman kono kwekuwela kwemperera Uthmani taliwo nadhiro mkono gogo kwa kono nagamba gwe gwa Uthman nabi nadhiro gwa dio nagandi gwe guno gwange nagate mikono jine ebiri naga nawera ngawera kuwa Uthman ibn Affan basahabo kuwera bali omazo kufuna chibaita muraru almaanawi ngabafunye amaje gafunya amanyi tuyingira chifuba dembe twagala tetwagala basahaba nibako chinge bitala nibaje ebyokuruwanyisa nibaniko kwegaba groups mugenda kuite wano mugenda kupampana nabano we mugenda kutandika mtu baswahaba nibegaba baba chegaba nabinga bamuzimbiddo ka haima tent kubana nabeyimiranga ngabaine basitense bayimide bende chikatano bale tanga mangu nyo engoye nibazizinge bali nebali nibakola ka office kan nabbi oba tent oba mwateseza baji tanga haima nabinga mukolide waka ka tent wabali abacha abalo lutalo nabbi aina yalinga arengera wala milani ngarengera obuwanfu wa mailo ngabiri nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min muujizatihi mubyama gero byalina ngabwatuno bwat arengere nakasereri ngabera flat webat aganti ugundi yajja ne famasa agafe galengera mailemu mala yamilu amaswe gakomao uyinza okulengera ekinyunga kijja nogaba mukazi musajja asaze agenda akomawo ajeru nabbi bwalengera bwati e Makka nakanti abange nti ye ninganga alengera ensolo yeze soka Uthman kwatudde basahaba ne betegereza nga tebalengera nabaga nti wa min warai Uthman Uthman yakulembedde naye mabega wa Uthman waliwo musajja ayitibwani ayitibwa Kuswayi ibn Amr ha kustayu ya jze na gamba nengede kamba jasi makumi ya satu bonaba tuolo kedeba jaji tuli na binaganti abakuraishi kasitaba kule mbeza kustayu mubi intubi ya abwe
baba tebagala kulwana bandi banga bagala ku negotiating nange baba liyao baswahaba banabalengere impula nabagira ya rasulullah sumani yinyi ya jowuyo sumani najia nga kuswaya amugoberera ne kujirako n'abasajja 30 nga mukata nga balwanyi maji babatuka mu camp dagweli ya camp nze bagenda mutereve ewaji olugoye nabbi bamuzimbira akayumba ne bagenda ne bamugwa Usman mchifuba ne bamugwa Usman trozant wafadda Usman cheche baddewo abasajja bankwata tebanjagala kuvayo tebatesa tebakutula oliva nyuma Usman namuganti ya rasulullah byonnebyo teseza oyo kusayi bamugambye ajabi kudiremu kusayi namugani Muhammad ekinde ese kaka sandagano yange nawe ekisokera ddala tuganyo gende Makka tojagena mwaka guno mwesu nga mwagala tubaganye tubakirizo okujema ko mwaka ogujja naye mba mujema ka mujene siufu ruqab obusobu wate mmere temujja na bine ebiso ebirwana nabagamba kuvadde muwarabu kyatambula nakyo ekyo kulwanyisa kiba kino ekise kinene era muwarabu yajja wano nasinka na Makanga nasinka na Musoke abaganda mu Kampala abaganda ne babuuza mu gyo lukumu olunaana tiwange bino biki byoko kino kye kiri wano omuwarabu n'agamba Makanga nti oh, siraha ekyokulwanyisa aljambiya ekyokulwanyisa kiri ku mabbali Makanga n'agamba nti wedde taata jambiya naye nga jambi kitegeeza kisambi bali fe bannayuganda fe abaganda tukopakopa nnyo nabagamba wano abawarabu twanywanga chai twanywanga marwa kwete n'ebirala naye omuwarabu yejene ekigambo chai ekigambo shai kyaluwarabu fe abaganda twanywanga chai omuwarabu akuta chai akuta amazzi agabugumiza alese ebikola ayita mukwano gwe nti Abdallah Yasin ta'al omuganda aganikiwedde ebyo byakutte yebudalani yebudalasini naye nga erinnya lya Abdallah mulimaine Yasin omuwarabu akutte ebikola ebiwanvu abikunyiza abitadde mazzi agokya anywedde aga mujaja kikota omuganda aganikiwedde mukyogo kakati babagamba nti mujje nesiufu ruqab buno obuso obuki obutono temujje na bitala byakulwanyisa namugamba ensonga yokubiri Muhammadi tokirizibwa omuntu yenna bw'anaasiramuka takirizibwa kwegattako buli yenna asiramuka okuva kati mutuwe tumutte ate narutada nava mu busiramu Muhammadi tokirizibwa mutta mutuwe ajje Makka wa mirembe nabbi wawulira ekigambo ekyo basahaba manyi negabagwa baba akakiwulira bati fajaa rajulu niwajja omusajja ayitibwa Abu Jandar ayitibwa ani Abu Jandar nanga musoka bulindako ntiye ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sajja siramu bwasiramuka nabbi nagamba kusayi nti kamayo okulisivinga omusajja ono ayingidde obusiramu nagani Muhammadi tugambye yenna naasiramuka nga ava waffe oyava Makka mutuwe tumutte tumubonyebonye nabbi nagamba tukyogedde tetulina wakiteeka mu buwandiike omusajja muleke alisibinga obusiraamu adde kusaidi yange kuswayi namugani Muhammadi endagaano ekoma wano oyo mutuwa siramusi Abu Jandar naga nti abangiza nyingi dde obusiraamu Muhammadi ye Makka wabula tukunoonya tusiramuke nze nsiramuse ne bamugamba nti Abu Jandar obusiraamu nabbi yamugamba Allah akkiriza obusiraamu bwo naye siyinza kulisibinga olw'endagaano eno n'olwekyo ddayo Abu Jandar abuuza nti Muhammadi ongabye mikono gy'abasajja bana bakafiri banzite naga nti mazima Allah agenda kuwa obukuumi bali bawulira nti Allah agaba obukuumi ne bagamba nti Muhammadi katukulageko nti Allah otagaba obukuumi jangu Abu Jandar ne bamukwata ne bamusiba abasajja bali 30 ne bamusiba kandoya ne bamukuba emigo maaso ga nabbi nayiika omusaayi ne bamusamba fakana magashata alayya amanyi ne gamugwa ne bamwambula abasiraamu ne bakaaba paka ebamuteeka ku mbalaasi nga bamugyemu engoye embalaasi zimuwalule musenyu ogwokya bamutte nga nabbi alaba baabagenda omuwalula Umar bin Khattab n'akwata bw'ati embalaasi y'abasajja n'abagate mujja mutwala abnu Umar nabbi namugamba nti ya Umar
wange Umaru dauhu abasajja baleke oyo musajja gwebatu wala Allah agenda mukole nteka teka Allah agenda mwetera Allah agenda muta muleke Umaru chavava mwichigambe chi kambwe nga mukambwe nagandi kadamul kafir kadamul kalb yaganti damul kafir kadamul kalb mubitegede mubitegede hii wanumbagala nyo mubitegede kadamu damu chechi kafir damu chimanyi kadamul kalb Allah Umaru wamalu chogira neba kuata Abu Janda nga yinari nga yafudeda neba mukuba baba wakibachia mukuba neba kani Muhammad chuchuwe de ochitukiriza buli anasira mukango mutua tugenda mukole ebisinga koyo silamu ne bakaba naga nti omuntu yena bwana silamu kanga omutudiza ekira Muhammad tetugenda kudda mukulwana gana na basilamu okumala emyaka 10 baba chayogera na mugamba Kuswayi ibn Amr lete kalamu tuandike nabbi nalagira bikalamba zilete naita Ali muganda we ektub wandika endagaano eno wakati wange na bana ba Quraysh fakataba aliyu ali nakwate kalamu agenda kola chi ali bwakwate kalamu chavaga manti bismillahir rahmanir rahim kuinamga nikomao ali arrahmani ne rahimu bebani abo tetubamanyi ekigambo bismillahir rahmanir rahim kijeko ali abuza ndi rasulullah wa manchi jeko na binabuza kuswayi ndiwe kuswayi bawandike ko chi wagulo mutwe nagande awandike ko bismika allahumma na binaga ndikale ali wandika ko bismika allahumma ayi nagenda masuno kuandika nagama nti ntegera gana wakati wa muhammad abdullah wa rasulihi neri kuswayi ibn amr achikida ba quraish nagamba kuswayi sokoleke muhammad tugamba buli je makka nti yazamu annahu nabi waita waisi nabi katwa kugana da tetuyinza kukiriza kusakunda gano yafe ndio limbaka wa Allah ekigambo rasulullah kijeko ayi nateke kalamu asinaga nti wallahi twalwa ni badili ne tuwa sinkane uhudi tuba sinkanye mu gazatu khandaka tuba sinkanye bitundu bingi nga tuba gamba mukizala ilaha illallah muhammadur rasulullah nze ali sinza kuja ekigambo rasulullah endagano nibagamba omusajja naganti ibabiganye tukome wano nze nzizeyo nabbi nagamba nti atukwate mpola kigambo kye kibatawanyiza nti rasulullah nabbi naga mukindage nibakimulaga nabbi nakwate kalamu biyadihi n'omukono gwe gwekitiibwa n'asazaamu ekigambo rasulullah ngwakisazaamu okuwandika n'okugenda maaso ekisookera ddala yenna n'asiraamu kanga ng'avudde makka muhammadi mutuddize fene tugenda kumutta ekiweddi point number 2 Muhammad tuganye ogenda okukola umura omwaka guno tukukiriza omwaka ogujja toyina kujja na byakulwanyisa oyina kujja nabuna busobu wate mmere number 3 gwe Muhammad okirizibwa okukola omukago n'omukago n'ekika ky'abawarabu kyonna ekiri e Makka naffe tuli baddembo okukola omukago n'ebika ebiri eyo e Madina nga teri akonye ku munne number 4 Muhammad tetugenda kudda mukulwanagana okumala emyaka 10 endagaano nga emaze okugenda ewandiikiddwa wali nga bamaze okuwera bamaze okukola ki okuwera al jibuliru yakka nzire muko jibuliru yakola ki jibuliru wekka ng'okuwera kuwedde bafunye bay'a Allah nasiteeka erigamba تلقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة ألا سيمي بنا بكتم ونغلوز النبي نغبق وريرا نيبا غامبي بابا دا تبا كتم مكونو محمد وقلوا مكونو بابا دا بكتم ونغلوز الله إلا با غانت مكونو الله قبا دا وقلوا مكونو إلا بنا بكوري دا مكونو متي ألا بواد جانا malaika ne gamba nti Allah bwadde jana okujjako omusajja omu ayitibwa Jaddi ibn Junad uli malaika ne mugamba nti oli kiki okuwera bekutuuse n'agenda wansi w'eŋŋamiya ye ne yeebuzaabuza agudde kava wali oyitafunye jana lwaki takute mukono gwo mukategede eyo nga bamaze bonna allo basiima
basohaba abaku watamungaleza nabi Muhammad nebakasa nebade wakute mkono kwa Allah esanyu liyave yongira nga bagenda kuruwana banubaze bagamanti temuina genda nabia kiliza basohaba nebanyiga wacho kilizo butagenda nga Allah badatu agetu jire uluvanyuma nga basajia indagano bazimaze nabia funye kopie nabia funye yawe bagenda abuja ndarabamu tuwala nga bamukuba tujamula bibi amtu kako nabinaga basohaba buna ti arriku ruusakum wadhbahu badana arriku ruusahum musareke mviliza mwe wadhbahu badana nebi solimu bisari basohaba nibagana na baganti abanga ayuhannasu mbalagira basilamu musareke mvili nibagana musareke mvili nibagana nabina ingina ingina kayumba na ingina tenti mwalimu mchalo bamwita Hafswa mkazi we na mugandi mchala wangi Allah badda simi basajja bange bonna ngabonna bawadde jana laba Allah wagenda okubabonereza ndagira anti anze Muhammad ne banjemera mchana mugandi ya Rasulullah te bajemye lwabu kafiri wabula okukakanyiza bakubataddeko abasajja bano nokubunyomofu abasajja amanyi gabaweddemu naye gwe ya Rasulullah okumanya nti bagondera abasajja abo sarake mvirizo nabinaka wansi omuchada na mumwa akabumba bwamaluka mumwa na binafulume bweru mukayumba kibamtaidawo bwafuluma bwati nakunkumule mvirize ngazo nazo nakabumba baswahaba ologobe ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bata ndikukunyule mvirizabwe abane basalako half abalala nibazikala katakabumba bagamba nti okugocho batya nnyo ngamba nti Allah yinzo okubocho omuliro paka ambwe besale mitwe jabwe nejiika no musayi nabi wamala ngala wala banga bona bona basaze mviri nabagamba nti rahmallahul muarrikin rahmallahul muarrikin rahmallahul muarrikin Allah sasira abamwe dakabumba emirundi emeka omusajja omulonga ya Rasulullah wal muqassirina nafa bakendezako nabinaga ndi kale wal muqassirina awono banafiqihi bagamba tyo muntu bwagende makokola umra obukola hijja wasala akabumba yasinga okufuna empeera okusinga ona akendezako eyasala akabumba najirako ddala enviri nabi yamusabye emirundi emeka atona akendezako obukendeza nabi yamusabira omulundi gumu kino kyenda banga kyebakola simanyi nti sunna naye bwoba okikola ng'okifudde sunna teba sunna eruwa omuvubuka alina ekirevu kye kinene asaza akabumba yeye embeera ye emyaka gyonna nga yanga nange ndi ku sunna ya nabbi sunna gyekinyogerako yeyaki ey'okusala akabumba ngaoyudawa nabbi tumusomako mu histori ye kanat lahu shaharun kabir yalinanga enviri nyingi tamna umabaina kibaihi nga nabbi enviri ze zibu naye kibegabegakye ate ekirevu kye kyali kinene nga tamna usadirahu nga kibika ekifuba kye nolwekyo toddawo nosalenga akabumba nga guga nti anze ndi kunkola ya nabbi ndi ku sunna bwoba okasaze kasale tujja kasale alhamdulillah obeere muyonjo naye nga tokituula nti ki mukategedda kyo nkivuddeko oluvannyuma basahaba bamaze okusala akabumba abamu bayogera ebigambo ebisongovu nga bingi nga bagamba ya Rasulullah sa'idu ru'ba minhu kulla azmi falawla lhimun yumsikuhum rasala Allah singa tukiriza zujjani ekyogera natutane tugende emadina emakka makka abantu musayi waliise twali fafaganye n'abantu bomumakka naye baali bagenda olunaku lwakuna bakampinze ennaku nnya tewali mazzi Abdullah ibn Jabir agamba twagenda maaso ga nabbi ulimugandi ya Rasulullah tumazone ennaku nnya wetwakampinze tewali mazzi amazzi gatuweddeko tuyaba obuzi bwosigaza butini obwokufuna wuzu naye abantu enkalama tetuluma ebisolo tebirina mazzi tulina kugendako makka tufune amazzi atudde eno nabbi n'abagamba nti baani abagala amazzi ne bamuyiikira nti ya Rasulullah fenna twagala amazzi nabbi nakola bwati engalozi zikole bwoti zombi zine ebbiri nezivaamu amazzi ne balembeka ne bajjuza obudomola bwabwe ne bajjuza amaliba gaabwe ne bajjuza amazzi amazzi ne gayiika ne gakola mukoka
Abdullah ibn Jabir agandi banange siba kuziba maso mwe batabi nale batute Hudaybiyah ne mbalaga mukoka wa amazi weita ngayava mu ngalo za nabbi batabi bambu ndi wanga Abdullah amazi gamala abantu mikaga aba mu ngalo za nabbi na gamala yetu ali badde mitwalo 10 gali tumaze kubanga twanywa amazi ne tunaba amazi ne tusiba amazi ne ngamya ne zinyone zikuta amazi ngamazi kalemeddewo bashiba chiganyo kuingira mbuongo echinjo geddi sigala kuswalazo meka tano kutoza uka nako umandino ilimu yukususe echama gero chechintu wa chisuko buongo buo kasuwa wanga tucha chitegele umandi chichi wachiba chukule mido ata ingaro amazi kuna bijiso buka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam edo muajitha rasulillah baga ambanga tumazo kufuna amazi tunabi amazi agaba mungalo za nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam echadirira tuwata niko kulumuka muna kwe ye chitalo ya tuda yu dawa na yenga baku mkabade Madina Abu Jandar ba mutuwala kumuta aba mutuwala ba walula edabamu walula mumusenyu nga ba mkubye ye nazi lise ne baka kasanti guno mulambo gwa jo ya fude ya wedi na yu watu keyo banubage ndo kusena amazi bafu tunikawali amazi aba mutuwala ne bayimirira ne banywa ku mazi niba umwana mune bebaka Allah na ale traba na basajja babiri oturo bebaka Abu Janda naimuka boyimuka ngabali bebasaba abasirikale ne yejjake emiguwa bwajesu mulula nagenda webali webebase nabasika ke kitara nabafumitanga bali mutulo nabatta babiri bwamalo batta naganti alana olwalero ntumye ettaka lino liendiko nasa zobuti naganti enokuvalero state ya Abusilamu enensoro biri ne efuta state yachi ya Abusilamu na biyango bye sikya agenda Madina ati nabano bango bye kaje no state yobuki Abu Jandar ya malawo mwaka mulamba nga aliyawo echadirira buli yavange emaka nga gara kusilamuka nga twera ono shahada Abu Jandar nga muri sivinga paka weweza abasajja abalwanyi kyenda ne bakola di brok ne banyaga buli kantu konna kayitawo nebaza buli muntu agende eno naddeno nebanyaga nebafuna munyago munene paka road block impact boyatulira abakureshi makka nebaganda oluwa basajja ba Muhammad baslam kabava jetuli bali na manyi manji balemedde mukastensa ni wali Muhammad yabagoba nafenye twabagoba batyayo katukwa tutya paka omusajja yagamba omuku bakureshi nti abange nti mugenderi Muhammad mumwegayirire endagaano gye twakola yali eganya abasiraamu okumwegattako bamwegatteko tuwone jje riri awo abakuraishi ne bagenda ne bagandi batumazeeko emmaali yaffe batumazeeko baali basiraamu bapya teri teeka libagana kubba teri teeka libagana kukola kintu kyonna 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 nga bakola buli yonna naye nga bagambani la ilaha illallah gye balina ekisigadde bya ne bakola ebakola ne bafuna ebintu bingi oluvanyuma abakureshi batwaliza nabbi Madina nabbi nakkiriza nabo ne bakkiriza nabbi nasindika Ali n'abaswahaba 13 n'agandi mugende mugamba Abu Jandar Allah musimye ne bannabasimye era okumanya musimye ajja twegatteko Abu Jandar n'agwa Ali mu kifuba state n'ajijjawo era mu tarehe fakataba tarehe nasigala nga yimiridde nti omusajja yasooka okukola state ey'obusiraamu nga nabbi tanakola state Madina bamwitani Abu Jandar naramuza obusiraamu era banji abatambuza ekyafaayo ekyo ne baga nikiwedde naffe eno state ya busiraamu tulina okukola bitugira ki bw'okola nga state y'obusiraamu Qur'ani yagwayo olina ekyo Abu Jandar yakikola nga obusiraamu tebunakugira ki tebunabakugwayo n'olwekyo neyegatta ne ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga alina eminyago mingi tuyigamu ki mu sulhu Hudaybiyah ebintu bisatu ekisooka tuyigamu nti omusiraamu akkirizibwa okukola endagaano n'atali musiraamu number one ekyokubiri tuyigamu nti omusiraamu bw'onooba onookukola n'atali musiraamu ndagaano tokkirizibwa gimenya ekyokumeka bw'onooba onoogimenya togikola ekyokusatu kyetuyiga mu bintu ebyo omusiraamu olina okugumiikiriza kubanga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagumiikiriza ku bizito
ebyali mundagano nga bimunyiga yabigumikiriza olokutambula na binatamba nawo bulungi paka Allah mwako gomwenda byase sweti ba tauba na menya wendagano ne yali ekoledwa olwe kunyigiriza obusilamu na gandi balaqatu minallahi wa rasulihi aya bono bogire aya zo munana ne zijanga zimenyawo endagano yakolebwa musuluhul hudaybiya twitovuki hudaybiya erendagano nga bajimenyawo abubakari nga agenze e makka ne ali bebajisomera abantu mu arafa ne bajisomera abantu yali kemi koma 14 nga Allah siza lwaki ajimenyewo lwaki enyigiriza obusilamu nolecho bituyiga mu olutalo bintu bimeka bimeka bisato gandi nga bwali mukafiri tamanja bitegerekese tuyigamu obugumikiriza nabbi yali aweereddwa oda agenda kukola hijja oba umra naye naganibwa fasabar nakola atya nagumikiriza ate nga nabbi wani wa Allah tuyigamu ekirala tomenya ndagaano omusiraamu yenna ayagala okumenya endagaano togeza nkono ogikola bitegerekese allahumma alina lhaqa haqa twogedde ku kyebaita suluhul kuki hudaybiya eyo negundi mukaddama alula ye ebyaddirira mwaka ogwo tujjabbira abo abasajja batuuse madiina webatuuka e madiina ate balina okukyuka omwaka ogujja bakomewo baali bakomewo bakomewo batya bajja batya okudda kyekyaliwo nga bakomawo kubanga endagaano yaabwe yali yakugenda nakola ki baali bawa omwaka gumu nga babayimiriza okugenda nabaga ni mujja omwaka ogujja kuno tubaganye mulina gaasi mungi temujja kujja mukategete nga muraara eri waggulu ebaga nti temujja kgenda nolwekyo ebyo nga tubiyigamu nti bujja kkeera ku makya babalangirire nti aa tye ibola ayitiridde waali yatandise ibola akoza atya ibola ayitiridde temukkirizibwa kale mulina kugumiikiriza mukategete tuyinza kandi bisimillah Allah nga angambye genda makka ate bano bangamana batya innamal mushrikuna najas najis ingana etya ah Allahu akbar Allah